to go call love shows for radio. Omuntu naso falling in love just for what you're doing. Kubango manyirachi wachambala nogamba kansomese love. Now this is what you're going to teach us. Okolo otya oyo musajja okumufuula ekyo kyoyagala. Kubanga we've all been there to live awala. You date someone ngomwagala. Nkubuzeemu kibuzo. What is sex according to you? What is sex? For the sex of wango akagezezanga toli. What is love? Love mutima omuntu go yangu yaga ku mutima go wakebe kana basajja bameka just nji katura nayi mu bugaji yaganze njogere yaga na kuzi bubuzo gaje bidda nda even wacho msajja go wazalira omwana wachi oyo wacho wazali ya kujja kemberera ndai kana limo obuto walimo obuto kachi nalimo obuto kwa yali boyfriend obo ali mu obuto nokula nofuna msajja nosubira ntali ja kubira serious nomuzalira omwana byakola kiba kitegeza love chechindu chuswa kila kumacha kudefininga. Sex oso mu defininga. How do you define sex? Oso kudefininga sex. How? Oso kila kumacha kubera alino gamba. Hapa ntua bali mkweri ya abo. Oso kudefininga sex. But you can't define love. Love comes from God. Once you believe in God, once you believe in yourself, once you know that your use, chechina kandi, once you state your values, ngo mchala, you will get a man who will respect you. The problem is abakazi mwagala nyo kubagala obviously mwagala nyo kera kumacho mwagala nyo kera kumacho kutunulira kufunya nizi ku inbox ni ngamba hello how are you njaga kula bako nyamtala out blah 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 wentala ko out nanga tumina jango ndabe ko no je wange I'm like this is my first time kuje uo sso bakuwa ko njaga kuwa ko mulondo mulala nenguma wajja go kubira nanga ntiko mukazi kakubira ka stall there is a woman gona kwa nedda namukwa ni for more than 3 years nga nume mwana nga numia nga mwana no mukore ndi kinamulumya nange do you know what I did namukwa nga kangumenkirize kangume buli kimwa kikole ne lazima nja mukola na mpita simu nenji kola na kola buli kimwa nabi na bigumira tugera kushira tunu nga ngumye nyo nakuna gamba nuna kuna nga kanto akaneweyo jako bleroka mweko tudam sleeping at your place nimba ba it's okay Netujia netunua nengula waini wange. Kesanyo eliari ya. Ulira nengula waini wane mtuke waka. Netugula nengkoko netujisika. Because I love cooking for a woman. Nengula nengkoko nengjizumzikira nengmisanga mbolili. Netuwa nengkoko leo mansinga. Netuwa leo mansinga nengmunyu nengbelelele. Tuka mchikorwa. Nengmuambla mbulunya nengambla mbulunya nengamba. Okuingira mchikorwa nengamba. Ah. Sina apataiti. Chamuluma. Nengamba. Obviously. Ulira. Nemugamba ulya choru choguri kakati chemba ndina chem for more than 4 years. So you are revenging. I'm not revenging. Namusomo nageza ko musomo muganda no. Love tell about mubiri go. Love is about fembiri kufuna sanyu. Bulokera ku macho okunumia okumpa mvuya. Okera ku macho kuwanga kuwereza message nga tumfa ku feeling obonumia mutima gwange. Yeso ngachi most men tukola revenge kumwe. Because in Canada, you kwanye engeri jo numiza yende chokukola ko revenge ne kuzala mu mana ne nkulekao because rulimba de nkwegu yanga tonda bawo nkukwana tonda bawo kati nkufunyisizo lubuto kati kisera okusasula bulumi bompisiza mu for quite a long time je kwanye so you support that okufunisa omno lubuto no musula okwango wade agakola I don't support it but end of the day mwebo buzibu No. Wana bawala bangu wa by the way. Wana jaku nkwananga. I have no problem with sex. Chechiri che mugambe ndino omukazi yagera kwetu nda nafuna yo bufumbo ne bamwangira makuwe mbaga. Kakati gwe echa kulimyo kutegera. Echa kulimyo kwaula about NC. Nti NC katunda yatunda buli mtu ayina desire ye mbongo. Oja kutuka ekisero ga nti let me just try to settle down. Ngemya kujeba jigenda. Ofuna omusajja kufunisa olubuto ga ni ka settle down. Yo musajja tali distrude kusetulinga down. Neka otu sago we. Ulira. Abasajja kukaminga changu nnyo. Okaminga mu mubiri go changu nnyo. But that is not love. Responsible if you don't toyaga kukala to be responsible. Oh musajja tu kugera kumacho kumalira mu tekegeza nta inalizo. Ne outcome bata aga ah. Ebisigadde bibyo. Ye kasamala edda chikaze. Gwamanyi ebisigadde kyovola ba. But ni nyaba wa respect. Omubiri gw'omukazi ekifoda ekintu kiri special mu nsi katonda kiyatonda kibaita omukwano toguloga osobola okuloga obwongo bw'omuntu naba ngaafukasinga ku ggwe but mu love tosobola kumuloga mutima gwe osobola mukontrolinga oti kuntolizo wot ne mu love tosobola kera kumacya era eddogo lituka ekiseera ne livaawo na findinga omutima gwe
na faini go mtu gwayagala mudde bintu ono amanga nga abachala wachi muli singo ba mothers banji wachi mukira kumacha ola banyina fe banji nyobali musize bwalabu nogero kera kumacho kola research abasingo bunji bakuze mba single mother ba single father olusi boba single mother ngabo masaja kya responsibility otegera nti chino tuchiteka nyo ku basajja nina mwa abachala chamwe no chitia ulira nzija chitia umusajja akira kumacha nakufunisa olubuto nureti kemyezo omwenda ureti kemyezo omwenda odiro obuchayibo na wino musajja ngeje akuisa amno buteka mwanawo kubanga katunda akutundo oli muntu wanja ulo oyogerezeganya no mwana okuva ku wiki esoka kuluna ku rusoka omwana obusungu bw'omu bw'obera nabo kunsi abusikira okuva mugwe nga mama notuko muyonsa ng'obusungu bw'oyina abufuna omwana tugenda kutuko kula nga taina love mu mutima gwe kubanga gwe mama gwe kenyini nyini wamusomesa ndini si joli jojeno terimu kintu kitwa love It all starts with you ba mama banakatade ba Uganda mwe muyina okutegeera embeera nogante embeera eno omusajja nte tagwa na muzalira no kati Atwa sasa tegera mpaka jatagwa na mzaa. You cannot. Omusingi gwa relationship iyo gulaga. Okenda kumachetu dating anze nawe. Nkujukira we njagala okwebaka nawe. Newe nzo okwebaka nange tukola live sex. At the end of the day, precaution zonzo zanze ja kugukira kugwe. Ani musiri kufeli. Waliyo nabira si yasino ngajukuba bonako. But in actual sense ayagala kuzala. Wofuna mtu nagamba. Kato kitegede, okitegede katokola wo okinga gwe. Kukuteka ke mezi, eito gana kwa family planning, over state yo. Actions. Actions zidaba. Tell your relationship, itali mo action. Tell your relationship, kebe ya kawa kamwenda mutebi, kebe ya president Museveni. That men abaina habits. Nyinga tali kulaga, ngoyengo mwaga, nyinga tali gamba kai love you. Nyinga ye mundamu ya chima nyinti ya kwa galanga chesi. Nkubulile. Nyinga ali proud, nchoo gira. Nkubulile. Action speak louder than words. Through kissing, you can tell somebody that achia kuagala. Through sex. Osokutegera nti omusajja na achia njagala. How? Otumanyi mulimu bakomanda basajja amanyo kola sex nga ajja kumekinga okufiringa yo is the only man asobola. Nanti yawula omusajja asokera kumacho kuzimba through sex. Yawula omusajja akozesa obukozesa. Singa nkera kumacho nenkulaga wendi. Nga akakoko ke wandegera. Tons me anjo ngenda kuzimba for the rest of your life. Nja kumena naye mikolo kwa side zo nazonna. Omukazi ino obwongo. Oso kutegera mu buli noga ndumusajjo na so kunzimba. Omusajjo ono asokera kumacha. So hard. Osobola. Na tuka. Tunes engage mu kula mu sex wa mwe. Yeah. Sex wa mali atia. Cheje ngandi omusajjo na ndi mukulya kechi yange. Nebintu byankola dadada. Biso kumpangaze myaka 8 na kajabu embutaze 8. I'm going to go to the house. Kuzisiga zenye katazina makulu. Ujakira kumacha uwe ukumu gantu ndisi yungo mother. Ili wasa jambi mazi, let me just give myself time. Omu saja aso kira kumacha kutumia na gantu na mkazu na wanka. Wanka bijambo. Ate gira tiante mpanka wanka. Mu ugera. Hava kaze mibidi jamu juu ugera. Situation ya mwe ugera. Embera za mwezo gantu na katuna ayagala bigambo. Ayagala muana. Ayagala kolachi. Ayagala sen. Ayagala mu ugera. Katuna batunda nga mwe bintu ya mwe. Temuso wa kugera physically. But emotion. Ebikolwa byambira gantu muwanka wanka. Nyizo kisirikira munda ne sikulaga jjo. Tosobola. Actually nyiza ne kulaga nyizo kubanga kwagala mutima nenga sikulaga nti nkwagala. Tosobola. Nga kubanga I'm proud. Nanti kagala mbere proud. Jijije ngandi no mwe. Temusola kuogera ngaffe. Naba sedda. Nze sokera ku machine ngandi mubiri kugunkuba. Nengo mubiri kugunkuba ne tonkuba nga go moyo gote kugunkuba. Mubiri gwange. Nengo moyo gwanga omubiri kugukuba. Munna kyo sense wenzi je uwo. Nendi akechi yo no nyumirwa. Nitere ko kwagala omoyo go sure but sure. Nekati, nina ne, nimeba kanomu saji na kulia kumu nindigo, mna mfugile chizibu. Hello baby, I need this. Nile. No fuke, bizibu family. Aba saji ya mena kuzitipache ya galabi.
Tell the program. I was saying, I'm not going to talk about the Zibu. To Volandro, Jamusanga, Radio Gagamba, no Yamukazi Sugamba me. I name Motocas or Kunkotekam sent. Give a gala. I got to one only single mother. Go to me no guacum love. Navy Ghana. Tovam market ya love. Cigar market ya. Now, yeah, couldn't get any percentage. You're going to know 80 by the 50% ya mwana wange, 30% yange. 20 ya musajja. Musajja nana kufuna 10. Ah, 20. Rache 20 yon. 20% ya musajja, 30% yange. Jacob, there's... Erebu wogena mkunaba, wogena kunaba, kwata kechi yo jinabi, wogende mkama katunyo kechi. Musajja jitundia jiri ya. Nini ndetuno musajja omulungi ya soki kila kumunto kuziwa value. Baba na wasabi ye. Baba na Jacob, mwini mwini musajja ya samu wana ino. Mwini mwini musajja anga ya kakuza embo zazi mwana. Yes, because cha, agala ku... I gotta kufuna kakala ko kufiga yo. Agala agala kufuna mwafuka bina kani mire biu babita wati. Mwafuka mga unokira kumacho kutwala mbuzi kujua kisa. But that is not love. That is not love. Neche unisa. Yes, ainzo kujia wati. Bati nito kudada kuwade chinto cha singi deo kuwe chomugasu. Bukira kumacho katuna msaji na kuzara mwa mwana. Love juwa ndoa doa wasaji wala juwa mwana wu. Muprosese yo katuna manjo kila kumacho kuwa. Omusajja sasa okubagala mu mbiriri naye sawa zino jakira ku mancho sange omwana ngale ali ku program eno yava wanagenda wabwero kuba okuba ekyeyo love najisa mu WhatsApp group ku Facebook naye labira omwana we ngamara kumala ke kisanja kino okukontakt iyo nayo na ngatabuziza ku mwana we wali naye ngato omusajja gwayagala gwasanze mu WhatsApp amweza message buli nako oshegera katuna kiyamua tachagala tachufako. I think she's no kuku kutata omwana yakola si kyo katye kintu kyangu obuvunanyizibwa bwagale nnyo bono bwagala bono yagala obuvunanyizibwo bono yagala obuvunanyizibwo obo mu mujjo kuva omusajja ajjo kwagala ensigo gyosiga gyokungula singa sawa zino teko obukyayi bw'omusajja wo ex wo ku mwana wo neba ex wo bono bajja kufuna Owange cha muwendo. Cha muwendo wa mitano. Bamuitano. Chloe, muwala. Oli cha muwendo. Tanyamta ja kwenza senga. Eh. Sina mtaja kwenza kwa galo singa mwana ngita chile vela yo mbla mugo ensene. Auli mulungi. Omuza akoddi. Ah, ngafunyo yo mutufu, ngafunyo yo. Omulabira kucho mutufu. Aje ngabwo gambe Jacob gwatu gambe lo musufu osobola mutegera mubikola nengere ja vela munawe. So you can always know. Rakwa me I believe always the right man comes from God. Kwanga basajja bonna bonna bali ku nsiku no nga tali muna bwa Katonda mu mutima gwe the continue using girls na basula wote. Wakole bya singa. Wakole bya singa. Yeah. Oina amazi. Oyagala kukola. Mbuza buza. Madam oina amazi bokaya ino. Oina amazi damage buza cyane ku buza. Atena ndi badde nati. Sex wiki okola sex emirundi mu. Ah. Okola ki? Omekinga la. Simukola te mukole nani simukola. How long have you taken? It's been a long time. Like how long? Very long. Like how long? Very 5 years? Long time. 10 years? Ndimo 4. 4 years. Yete ngalozi. Okakaso, umaze 4 years. Tonyonyogera jako. Sisobola. Umaze 4 kebera. Umaze 4 years. Abalabi ya fabaga. Eja 4. Bae zeno siri mtu wa set single. Mugende kutia chano ya fe. O watu di. Daily updates, msubscribing. Nama zimogamani. No, honestly, I'm thinking that. Nekati Jacob. Oya ulida kwanga Jacob. Oya ulida kuchiyama. Nizo kutegira. Chizivu. Ato nkwavule. Ato nzineta demo. Ato gojo nkwavule mkwavuzo duko gende. Oh yeah. Chivanze mba gamba. I am single and it's okay. Nizenga it's okay. And it's okay. It will be always okay. Mubulamubu in the future about you. But it's never be okay forever. Because we always need someone in your life at the end of the day. Omani, if you don't believe in the Bible, you end up losing yourself. Once you don't believe in the Bible, only me right or limit to under. Bogamba is single, it's okay. You will always be like that. You always be single. You never get someone. Eja kubena nawe. Emine mba amina. Tasobola. Taina ya bamkwana. Ate ono wagame ndino ninda muntu mutufu. Ajjo kuja I believe in this one. Yeah, and that person. Dani kugamba I'm this singer it's okay. My dear. Only me lutonda luja kutondera paka obo tyongo li singer it's okay. Ngabaje na bakufunisa olubuto in this singer it's okay. Bwe bati you need to believe in yourself. Bana bagamba nti zaba menye omutima siri kidira balimba. You always go back ateba kukumenya mulundi okukubira gokusata. Wadayo. Hey, I cannot fall in love mulundi gumu.
kubanga ntinzo msaje yamenye omutima ngendera onchirekera onedda awo why do you had sex wacho cha wacho nze ngo mtusagala sex nze ngo mtu personal nina chizibo kando zo take take the watch bao ya mune kawo ye nacho itaga sex kubanga nacho mani kachije ko katuga mesa wazima sexy katunda ya mtu ndanga che kimwe ku bintu ebikakanyo bongo bo musaje okwera active lwachi muchachi bagamba before marriage to having a sex babagene yo ngati having sex before marriage katuna watuna agende yo nja kusingira yo nyo atosobola kubanga ensonga lwachi katonda yakera kumajina akutonda we ulako bizibu byomusajja ngalooza omulimugo katulya tundo mukazi ngalwo kuwa comfort musajja gwoina kuwa omusajja aino kuwa protection igwe ngabuli kimu chono choyagala buli kimu choyagala achikuwa mubudde oyagala kavini nga akakuwa oyagala mbere nnunja abana bo basomera mubudde nze oyina kumpa in return comforting a sirowoza nyo chawandikiwa mu bible yes having a sex before marriage ngati mnabera mwina no techandika bwe kitu ne just according to the bible ochegera ku bible nga ogiraba nti katonda yagenda okwetegeza nga adam taja kera kumacha kubera uye ka nagano musajja no mwaddo kuvunanyizwa kwensi bungi kamtikiro ko mugugu nira kwa katonda amanyi ya kuwa go mukazi wagaletiro kubantu gakusukulumako nokwasa adam no mukozi senso bi bakazi manyi mtu kozi senso bi tubakwana mtu bisa tubakwana mtu yowoza nanda kamvene wanu mwe balonji mwabongo bamwe buchari singo ya man I salute you banange abari ku program eno amma oluda ko komya wonyu mize bya bible byo kavinga sex nga itona vanga before marriage abari ku program eno kampeze message yange sema abari ku program eno love is not about sex. Love is not sex. Bobo yagala omusajja okumufuna atukide nga katonda amukusindikidde. Omusajja omusabire. Essaawa zino obanga oli ku kiyumba ng'oli online. Ng'ova mu Uganda ng'oli single mother. Ng'ova mu Uganda toyina musajja. Gamba mukama katonda ngenda kuddayo e Uganda nga mazeko contract yange. Ne mukama nsaba omufunire omusajja oyo w'ebirooto byange. Buli mukazi ali ku channel eno. Aine chiloto cha musajja gwayagala okufuna naye chiloto echo chidependingira kugwe alaba video yenu go kusoro creating omusajja gwayagala okufuna bwo bayagala omusajja omuyaye baje ku WhatsApp group baje kuyitamu ojenga bali sendezo odemu bakadama bero omukyala ye kwata katunda bulida chike nnyingi bro maram biseda mje mu group ngovuma abantu kokula chi bebasajja bebimbo jokira kumacho okufuna omusajja avo wa katunda ato mukazi wechitiba yo mukazi atula ku maguru gabi na gamu kama katunda nsembe de maso go nzize kuba cheyeno nengera kudda yo ewaffe Uganda jebanzala ngenda kudda engo omukazi owenjawulo manyo mukazi owenjawulo ava mugwe nange nsaba ontondere omusajja oyo aso kulya kechi yange naji nyumira mukama ndi single mother ninjagala musajja omusajja nakuwe mbaga na musajja nanja kampsa ndinga maliza omusajja nanja nyanjula nakuwe mbaga omusajja oyo gyali ojja mufuna n'ekitandikira mugwe you need to believe in yourself va mu lugambo lwa Facebook va mu lugambo lwa WhatsApp olugambo lwa WhatsApp ne Jacob obalina till next time don't forget to tune in subscribe on our YouTube channel that is daily updates Uganda kubadde mabali balungi mwelaba.